Yeah. Oh, there you are. You see it, yeah. I'm shocked. How many jobs is there? Yeah, my wife, you want to be there. I'm sure I want to know somewhere I work at you, I know. Wantera ko omusayi amazzi eddagala kubanga emisuwa tikyasobola agipiise nnyo eddagala naye nkyawo olutalo lutandika butandise sipowa omuvira naye mwebale nnyo okumusabira mwenna naddala abanjagala abeeba ba paalamenti kyamukola chairman speaker deputy speaker rob ebukola byamaani big up enti bantu bange bonna abambika sijja kufa kati era abambika nebakwatakwata bugroup nemunsondera bwana mmwe temunsondera bwana mmwe temunsondera please nze mikwano gyange gyebali mikwano gyange gyebali tebuyizale munsondera emikwano gyange gyebali abaagala okulamanga.